okumalawo ekibbattaka okusingira ddala mu ttaka ly'embuga z'embiri z'abassekabaka. Jjajjawo luli olulangira omulangira Edrisa Luwangula Basajja Nsolo atandise okulambula embiri zino era ng'atandikidde mu lubiri lwa Ssekabaka Namugala ekitala Muyomba Musaza Busiro okulaba embeera gye lulimu. Eno bamulombojjodde ebizibu entoko bye basanga omuli ekibbattaka ekikyase ennyo mu kitundu. Ng'ayagala olubiri lwonna lusibe bubi naye eky'omukisa omubi ate nalya n'atunda mu bubi wakati. Bano bamulambuza ettaka ly'olubiri lyonna kw'ossa n'eryo eryatundibwa oluvannyuma beevumbye akafubo okulaba kye bazzaako. Bano bakkaanyizza nti n'alinnyawo olubiri luno Amina Mbiro addeko ebbali kubigambibwa nti aliko kyamanyi ku kukumpanya kw'ettaka ly'olubiri luno era balonze omulangira Samson Kiboneka agira atambuza emirimu gy'olubiri. Naffe tutandise ennono empya eri bannaalinnya aboonoonye embuga zaffe era essaawa eno y'ono omusiige gwembawadde mu lubiri muno omulangira Samson Kakungulu Kiboneka Nsigo. Naye olw'okuba okwewola amaanyi amalala ge galeese abantu okulaba ate nga bamalawo bino ate nga bimalirawo mu linnya ly'omuntu atali mutuufu. Omulangira Basajja Nsolo ategeeza nti tebagenda kukira muntu yenna ku liiso bwe kinazuulibwa nti yenyigira mu kubba ettaka ly'ebifo by'obuwangwa eryali lyabakwasibwa okulikuuma. Olunaku olwaleero tufumudde abadde Lubuga wa wano n'ayimba buna Amina Mbiro ku lw'ekikolobero kyakoze nga n'abalabe bazibu bikola. Tumufumudde mu kifo kino okulaba nga tadda kubanga obuvunaanyizibwa bwe buli mu kukuuma tebuli mu kutunda. Oluvannyuma n'alinnyawo olubiri luno ayogerwako ku mivuyo gy'okutunda ettaka lino Amina Mbiro atuuse n'awakanya eky'okumuzzaako ebbali ekireeseewo akasattiro n'okuwanyisiganya ebisongovu. Alondeddwa ku bukuumi bw'ekiseera obw'olubiri luno Samson Kiboneka aweze okukuuma ettaka lino wamu n'ebyobuwangwa by'olubiri luno. Neeyama nti nja kukuuma ekifo ky'olubiri luno ne bannange kuba kino si lubiri lwange oba nti kya bugagga kyange ng'omuntu. Abalangira abalala babaddewo bavumiridde ebikolwa eby'okutunda ettaka ly'ebifo ebyobuwangwa mu Buganda. Era nze ntandisewo ennono empya mu luli olulangira okugoba bannaalinnya abeefunyiridde okutunda ettaka ery'embuga ezo ze balina okukuuma. Bannaalinnya bali mu mbuga zaffe eza Buganda bagenda batunda ebifo byaffe bya Buganda batwerinde ebifo ebyobuwangwa bingi bitundiddwa bannakigwanyizi ekireese ebifo bino okusaanawo. Muhammad Katabira, BBS Telefaina.